سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أيتها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bozinga bulijjo okwejjukanya ku byafaayo n'okusoma ebikwatagana ku bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala 25 n'okwogera ku byagwa ku basahaba n'obulamu bwa nabbi bukutwaliza ewamu oluusi twogerako ne ku fiqhi lwaqia ebigwa tebiraze n'okweyongera okubeera nga tuli bakugu n'okwekuumira kukumanya wanga yobudde bwo okozese ku tekinologi yona aliwo naddala amasimu obeeko byokusoma mu ddiini yo bijja kuyamba oba oliawo nawe neepikaapika n'ogiragira mu booti nga nawe nawe kyofunye nolwekyo irimu tugibeereko okubeera tugisoma bannabbi 25 kuliko ababaka 16 abamu abasigadde baali bannabbi ekyo kijja kukirambulula mu saidi yaakyo nabbi kirala n'omubaka mulala ate omubaka abeera nabbi ate nabbi tabeera mubaka nolwekyo tujja kirambulula bitafasiri mu bugazi tubeere nga tukiraba bannabbi 25 ŋŋenda kubayita mu buyisi lukwakwayo bategeere eyasooka yaddala ayitibwa Adamu oyo ne bamuyita Aba Basharu taata wa bitonde byonna lwaki fenna yatuzaala Adamu Allah subhanahu wa ta'ala yamutonda mu ttaka ery'emirundi esatu tujja ddiraba nga tumugenzeeko naye Adamu buwangaazi bwe yamala mu jjana emyaka 10 ate Adamu n'amaanyi ku nsi emyaka emirala 9 Adamu obuwangaazi bwe bwali bwa myaka 10 Adamu eriyo namukyala we ayitibwa Hawa Allah yasaasira Hawa n'afuna embuto 12 nga buli lubuto azaala abaana 2 omugatta Adamu n'aba n'abaana 2 bwana so nga waliwo riwaya egamba nti ayina abaana 40 naye waliwo n'endalizi w'abaana naye nga Adamu yazaala era Adamu mujjana yawangaalayo ebbanga erisinga n'alimala ku nsi Adamu n'alongoosa Adamu teyali mubaka wabula yali nabbi wa Allah yaleka abaana nga bali ku nkola yakutegeera Katonda omu n'okumutegeera nti yali mubaka wa Allah n'okubanyumiza ennyo ebyali mujjana n'ebyagirabamu n'okubasuubiza nti yenna n'akola obulungi ajja kuyingira ejjana oyo nabbi Adamu Allah yamutonda ng'obuwanvu bwe ali mitaazi 6 era nga Adamu bwe watambula bw'ati nga buli kigera kisuula ku kyalo Adamu oluvannyuma yatambula mu nsi muno tujja mugenda mu bugazi naye nga Adamu ye nabbi yasookera ddala nga nabbi 25 nabbi owookubiri nga naye yakola omulimu gwali gw'amaanyi mu bannabbi ba Allah ayitibwa Idrisi Idrisi yayogerwako mu Qur'an enfunda eziwerako era Allah yali amwogerako yagamba nti innahu kana siddiqan nabiya Idrisi yali nabbi ng'ava mu bazzukulu ba Adamu nga muzzukulu wa Adamu era Idrisi yasooka okuwandiika n'ekkalaamu bannabbi bonna era Idrisi yasookera ddala okuba emmaapu z'ebibuga n'okwongera okusala mu nsi obukubo obutono n'ateekamu n'emmaapu z'ebibuga n'agenda nga dizayininga ensi kaana kathiru siyam eri musajja musiibi kathiru zikiri nga mukozi wa zikiri nnyo ate kathiru dua ayitirira amwe asaba nnyo Allah
ateka na kasiru siyam ili musajja msibi ya siba ngomwaka paka Allah yaragi zange mele jadjo kusibu kila kebe nga mujana Allah na musima ya na mutuwa na mkulunga mulamu tujamula wana ye ya wanga la munsi emyaka kinana mwe satu nabia itiwa Idris ya mudi lila okuna tebamu kiri za bantube okujaka bantubana ababa tano abakiza na Idris ele abalikanga bonda bali mubukiriza abasajja bafa bakiriza ele kya di abasajja abunna buli yafanga mukiriza nga yasabira abantu Allah naye nokula ne bakusimbira intana za abenga ziri nya batano ne bambi amanya gabe Allah yagogera ko mu Qur'an kyemirembe jaddako Allah yokatume Nuhu abantu bali batandisa okusinza nga batandisa okusinzira zaddala intana za abenga shaitani bagamba kibantu bakyali balongoofu wabula musabe muwo waliko waddan wanasoa wayautha wayahuka abalala amenya mu Qur'ani musaiti banoho agobwe ko bayita amasanamu ninga bali balongoofu abawandaga ku mulembe gwa Idris nabbi okusatu ayitibwa nabbi Noho Allah yamutuma nga amujjadira mbaana ba Adamu agwajje ku masanamu ge bali besinza n'ebifaananyi era abantu bonna bonna be yatuma abaavu yaddala ku nnabbi kwabo baatandika nabbi Nuhu n'abakoola Nuhu yakoola emyaka 95 okusinga ku Qur'ani yagandi illa 50 sana kujjako emyaka 5 gatali kujute era ng'omulimu amaze okukola nabbi Nuhu abantu baagana omukkiriza era ekyaddira baagamba la tadharunna alhatahum tulinza kwawo kanaffe kuba katonda betumanyi waddan wanasaa wayahuka wayautha wanasira aga masanamu tulijja gavaako ne babula bangi emyaka gigi yalikolera abasigadde bonna n'abajjawo fabajja eri ayogera mu Qur'ani yagamba nti yatuwonyeza ku migongo gyabo inna hamalnahum fil jariya twawonera ku migongo gyabo abaali mu lyato Allah fuku yatujja Nuhu yakuwangala mu nsi myaka 10 abantu baagana omukkiriza omulimu gwe yaliko gwali gwa daawa bannange bannabbi abonna emirimu egyabaleeta mu nsi daawa kukoowa atali musiraamu kuyingira busiraamu kukkiriza busiraamu otedde oganya obukkiriza muliro n'olwekyo ate ffe omulimu tukugayalirira okukoola abantu ali basiraamu kuyingira busiraamu eno embuulire y'okubiri okoola ng'oli muzikiti ng'osomesa eyo bagita tadhkir kujjukiza ono amanyi ekigambo okukimwongera kinyweza naye ate waliwo kye twerabira ekinene eguye mulimu gwa bannabbi ogukoola ba Matiya ba Pawulo ba Petero bazebidaayo bayingire mu ddiini ya Allah ogonno bajjaba buli akuyingiramu ogukola anyomebwa era kakkanyizibwa ekyo ne tukigaana twakkiriza tunyomebwe ne kasaba bannabbi bonna bwe gwali obulimu gwabwe nabbi addako nga naye yali mukusajja w'amaanyi alayitibwa Hudu Hudu ku mulembe gwe yatuma abantu nga bajjayanti bawanvu bali mu mita 63 era baali b'amaanyi era Allah yagamba nga aboogerako n'agamba nti allati lam yukhraq mithru au mithruha fi lbilaadi abasigenda kubazza mu nsi oyo no nabbi Hudu yakoola mu bantu be abaali ab'amaanyi abanene abaali mu nsi ye Yemeni era nga bavuganya okuzimba ebizimbe ebiwanvu era Hudu kasiya bakoola bakakwene baga nti owange Hudu obadde ki ani gwotukwamba tukkirize nti ye Allah basajja balina emyaka 7 myaka 10 Allah gwetukkiriza nti ye Allah ayina amaanyi nabaga nti Allah w'amaanyi ne bandikoga nti man ashaddu minna kuwa anatusinga amaanyi era okusinzira ku nsonga eyo Allah yabazikiriza illa Allah gandi fatra alqauma fiha sara'an ka'annahum yafula eyavu onna bonna nga balinga boolaba emitende oba enduli z'emiti ezigudde ng'empooyokka yeebasse
Allah abu zan fahal tala minhum baqi aw baqiya walu yasqala mutufu hodu yabulira ambagamba tiwanga li miaka 15 alabaga ntijasikawo obaja yasingawo wallahu aalam abunabu Allah yabazikiriza nakibwa tukira omulembo mulala nalo gwazikirira eyati yahudu yali salehe ebisera bingi mu Qur'ani Allah bayegera ku hudu bagandi wa ahabu salih salih yali abamulaini abahudu iranga abampasa jabu era salih ye musajje nabbi uyu yajanga ye Allah mwadde chamagiru chali changamia nanga limukirize Allah nebuga tukijaga tulugena mukirize paka bamugandi wangi oina wa chenja wulu choli nawo nanga remba mukiriza yinzo kolebya ekyota kyemutala bangana ko ibaganti aha twagala kasuza ako akali mu kisibuga cha fetino ketunulide uvyame ngamia nene ngeka efana bweti ngeliko ne kibebi ekyana kyerina swale hina isonga obu lusozi ngamazo kusala akabiri biwanvi biri yao fa idha hiya naqa ne bavawe ngamia yalide kabusa oyina nabbi swale he abantu bibazikirira ngamazo kutengamia yali nabbi oyina yaddako kuva nabbi bimu abatano oyina biswale hi akwada cha kutano oyiswale hinga vudo ate wajjo nabbi omulala aitibwa nabbi Ibrahim swale wange le miaka 5 mwezi 3 ate Ibrahim yajja Allah namfula umma kibina namujja ku mugongo gwa nabbi banji Ibrahim yawanga le miaka 17 mwezi 5 Osaka kubina byenkotinga emyaka nebi yalanga byawukana nebyotegeera osobola okufala byotegedde byomanyi byobaddeko ebikadde nenobireka oba n'owolaba n'ogamba nti wallahu aalam kubanga tutawana butawanya kuno kulaba naye bwe kibeera ngu ene kituufu kyetukkiririza nabbi yaddako ayitibwa Ibrahim yawanga emyaka 17 yazaala abaana babiri aba manyika ninga abana ba Ibrahim bali 15 Ibrahim ayike byamagero bingi era aliko nebitu mujukirako bingi yagamba Allah ni muntu yenna aliba kukola Ibrahim aliba amaze okwesiranya n'aba yafudde buzibu n'agamba abantu bonna nti makana Ibrahim yahudiyan au nasariya walakin kana hanifa muslima Ibrahim tabira ngomu yudaya wamu dini gondi wabula yali musilamu na yichichi yali mukiriza nolecho Ibrahim yawangala ko munsi ebanga libi yawangala ebyamago tujja kubya byakola byali binji nabbi yaddako aitibwa nabbi Swaleh aitibwa nabbi Lut yambagamba nti muganda wa Ibrahim alabagamba nti yawangala ku mulembe kwa Ibrahim wakala al-akhal al-ulama alabaga nti Lut yali omu ku basajja abalongoofu abasooka okukkiriza nabbi Ibrahim nga yakava muliro Luti Allah yamutuma bantu abali bakyusa obwongo nga baagala basajja bannaabwe bayita bwerere nga bavudde ku bakyala baagala basajja bannaabwe oyo nno nabbi Luti omulimu n'agukola ogwali ogw'amaanyi naye abantu amana maahu illa kalila tebamukkiriza okujjako babiri oba omu abamukkiriza Allah nazikiriza akaalo konna mukazikiriza wa amtanna alaiha n'atonyesa kaalaako hijaratan enkuba nga y'amayinja n'ebazikiriza bonna era bonna ng'amaze okuzikirira kiki akaala ku nkuba Allah nga kitonyesa y'amayinja amazzi gaafuka maddugavu paka olwaleero bayitawo albahrul mayit ennyanja gye bayita dead sea yennyanja omwazikirira omwali abantu b'omulembe gwa nabbi ayitibwa Swaleh tujja awo mulembe gwa nabbi ayitibwa nabbi Lut nabbi yaddako ewe kitiibwa ayitibwa Ismail naye yali nabbi ne yali mubaka naye yawangalira mu kitundu kyennyini ekyomakka era yali nabbi Allah yamukozesa ebintu bingi Ibrahim era Ibrahim ne Ismail obosomi byafayobi bajja kukwatagana nga bazimba Kaaba n'ebirala oyo naye yali nabbi wa Allah. Nolecho Ismaili natumaze
nabi adako aitiwa Ishaqa. Ishaqa ye nabi muganda wa Ismaili. Bali baluganda aitiwa Ishaqa yali nabi ene yakola ebintu byali mingi. Ishaqa nazala abaana be ngakadiye omwana bwe yazala aitiwa Ayub. Ne Ishaqa Ismaili wanga emyaka 10. Obana gwe lagu yazala yani inabira nabbi ngaitiba Yakub. Yakub na wanga libyaka 12 ati Yakub ni nazala nabbi ngani Yakub nazala nabitiwa Yusufu. Aona ababana babaita Al-Karim Ibn Karim Ibn Karim Ibn Karim abebitibu abana wabata abana Ibrahim yali nabbi nazala Ishaqa. Ishaqa na aba nabbi nazala Yakub. Yakub na aba nabbi nazala Yusufu. Nolecho abu mungiri ngeyo bonna bali ba nabbi ba Allah abakola ebyamagero. Nabbi Ibrahim nabbi Ishaqa yazala Yakub. Yakub ya musajja ayitibwa Israilayiri oba Israili. Israil. Israil ye nabbi ayitibwa Yakub. Lwaki atumwa Yakub Israili? Olw'ensonga kana Israilayiri yayigganga ekiro n'atuma omuyizi w'ekiro. Aye ebisula bikwata kiro n'atuma omuyizi w'ekiro. N'abaana be yazaala 12 Bunyamin wa 11 Yusuf wa 12 ne batuumwa babani Israila aw Israil. Bwina ngallaga nti ya bani Israil abaita abaana ba Yakobo 12 ababa mu Israili. Era olwaleero be bakola ebika by'Abaisirayiri ebiri mu nsi ebigitawaanya. Bawira Abaroma Baisirayiri, Abagundi Baisirayiri, Abagundi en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 
katafiri abadde akwata kavuka kakozesa lakadi shafaka hubba kazala za amaddu naye omukyala wawuliranga abakazi banne babyogedde eyita abakyala bonna bajje babeerewo n'akola kapate n'abakwasa emicungwa emigaati n'obusonga busala n'abagamba niko okusala n'ayambaza Yusufu engoye ennungi n'amuga ntambula ng'oveeri obayitemu ojje wano mpeerezi naye abakyala baali basala balozoolerana ne bawunga nga balaba mwana mulenzi awuuka abayitamu Allah gandi kabbaraha bakuba takbira nga yakwewuunya kyekyaddirira waqatta'na aydiyahunna ne beesala engalo kwagala kuzisala kuzikutulako kiki nga tebamanyi nti engalo bazisala nabaga nti hasha lillah wallahi musiraamu kyolabira nko ng'oli mubi gwampuliriza yambala akasajiko akapaleko oba akakanzuko kola bulungi akaviiri tambula bulungi mbakyala nga bawate emmere wabo munde ogeneko okumba bwona okumba mubonga nolabanga tebakufuddeeko wallahi wekabireko manya nti guli mubi ekiyinza okutasa kola sente zibe nyingi bajja kuyamba okwagala bakuwaine ebisente byo naye bulungi yali nabbi Yusufu eyatuuka okusasa abakazi ne beesala engalo nagandi asiginu ahabu ayi alde kumera linsingira jona ebweru na ingira mkumera ila Yusufu biyadio biyali alde ya mkwese biya magiro tulibira banga tuwagira kunnabi ayitiba Yusufu adako wanabi ba alda ayitiba Shaibu nabi Shaibu alde ya ziki zomulembe kwe mirundi ebidi yomu kubasajja eri ku mulembe nga abantu bamiza Yusufu Yakubu wanga emyaka 10 ate Yusufu wanga emyaka 10 Yakubu nazikiba ne Yusufu Palestine byajja bitya libiraba ate nga bawanga ya mu Egypt n'olwekyo abombi bali bannabbi nabbi yaddako ngaayitibwa Shaibu Shaibu wanga emyaka 12 yali mulembe gw'abasajja abaali bakwata minzaani n'okuginyaga abateega abantu ekiro era ekyaddirira Allah n'azikiriza omulembe gwabwe emirundi miraara miraara emirundi n'azikiriza nabbi yaddirako ddala nga yawedde yayitibwa nabbi Dhulkifuri Ezekeri de Ezekeri oba Dhulkifuri mu Qur'ani bamwogerako omulundi gumu Allah yamumenya erinnya lye naye yali abanga ya munsi ya Siriya yali musajja mulungi era Allah yamutuma mu bantu 30,000 talina byafa ebiwanvu bimwogerako naye nga netukakasa yali nabbi wa Allah nabbi addako ow'ekkumi n'abana ndowooza yayitibwa nabbi Yakubu ayitibwa nabbi Ayyubu Ayubu kanga rajiru Romi emsemwa Allah yamugelisane namwa sente yali yogera nnyo ko Allah kathiru dhikri atakaza emsibi abo naba nabbi bitendo babirina na ye Allah yamugelisane abulwadde obwamulubira emyaka 18 namusindikira envunyu namusindikira embeera yonna embi naye omusajja n'agumiikiriza fasobar n'agumiikiriza Allah beri amwogera ko yagamba inna wajadnahu fa ayyuba omuddu Ayyubu inna wajadnahu fa namusinkana mugumiikiriza nnyo naga nti abdi nyoko byagana tudabya byafai ekyabi ayo adko nali nabi ayo Musa sahibu sima sahibu yenanyi ni bitibwa yenanyi ni kwogerwako nnyo mu Qur'ani era nabbi Musa tujja mu lwako nnyo Allah mu Qur'ani yonna yamwogera ke bintu 13 mukaga Allah yamuddingana Allah yamuwagala Musa rabbahu Musa yabuza Allah we
ti Allah webaka iwo yokubiye gande sa'ala bani Israila li Musa babu za bayi saidi ngabagamba Musa abu ze nabiwe twenge Allah webaka tujabira ba imbuzi ni Musa ni Allah ebirundi yanyime ne jali mitirifu amalala Musa yawangala ku mulembe kwali ko nabiyo maitiba Haruna Haruna uganda we twanga Musa yali akamwake nga tasula kwatula bulungi bigambo yagamba Allah rabbi shrah li sadri wa yassirri amri wa hulul ukhdata min lisani yafqahu qawli naga ndi waj'alni wazira min ahli ay Allah mpa nondirayo mukwano gwanga tinga muganda wange wazira anambera konga tuogiana ye yani Haruna akhi muganda wange Harun Musa wange ndaka chikumu kumu ate Haruna chikumu ebiri bona bawangalira era batuma bantu ebamu era mulimu ne bakukola bombi bali bannabbi awandika simanyi oboli ku nabbi wakumeka ne wandika nabbi yaddako ayitibwa Daud tujja munyu myako ne Suleiman bali bannabbi bali baamaanyi nnyo nabbi ayitibwa Haruna yali waamaanyi nabbi ayitibwa Daud yali yasookera ddala okuba kabaka ati nasuka nokubanga kabaka nga nabbi kaidi kibeerangawo nemba yisairi Allah yamuwa obwakabaka n'obwa nabbi yabumuwaddi lamma katala Dauda Daudi yamala okutta Jaluta wa katala Dauda Jaluta Allah yamuwaddi Daudi natak Jaluti wa atahu Allahu almulka walhikma Allah namuwa obwakabaka n'obwa nabbi wa alama masha namuyigita biyagala laula dafa'u nnasu ba'dhum ila ba'd kama kujawa muna atika wabala ha la fasta tila ardu nisi ya yonu nisi neo yutuja musu mako utiabu yafuna waka baka atenga nabbi waya itiba Daudi Daudi ya wanga la musi ya miaka chukumi na azali na wasizama bachala chukumi na azima mayumba ni mbili zali chukumi Daudi ya zalo mwana ya musikira ane ya lini nabbi mutabani we ala waga mtawaratha Dauda Owarasa Suleimana Dauda. Kwa mbigamba. Tawaratha ya sikirwa Daudi mutabani wa itiwa Suleimana. Havu nubombi alde abu yivyenja ulibiruwa. Biata wa baku libira. Daudi ya liya sula ukuli ya mnyinga biyo gira ibuka. Nyinga sula kudiskasi nga biyo bozi. Nyinga malubo za gauli da. Ila Daudi ya liya sinza Allah na ishtabu ya kitiwa echa zaburi. Al-Kutubu Samawiyya Al-Aruba ebitabe bina ekitabe kyaso okukaba kitabe Tawurati kyaka ku Musa ekyokubiri kiyitibwa Zabura ne Zabuli Daudi bwe yalinga asoma Zabuli ebinyonyi ensozi amayinja ebiko buli kimu kyasaba Allah kibeerewo nga Daudi asoma ki Zabuli era yalinga asoma nebyo byamusomerangako yalina eddoboozi ddungi ebintu byaweebwa mu bukulembeze bwe kujja biraba nga musomako mutabani we Suleiman yamusikira ne yafuna obukulembeze nga naye nabbi atakabaka n'akukolera obukulembeze emyaka 5-3 alabagamba 5-4 wallahu alam naye n'afa nga amaze okutakivinga gol tato yalinga alwanirira an yuwasa hadha almasjid al-aqsa ogaziya n'okuzimba obuzikiti omulungi ogwebaitu mukudusi yagugaziya ngalagira amajinni gamusombera ebyo ematiriyo ne bwamuzimbira omuziki kyo nabbi addaka itiba Al-Yasa'u Yasa'u yawangala munsi ya Siria ne yali nabbi wa Allah nabbi Yasa'u yavaawo nga bamunoonya kumutta ati nateka omuganda waitibwa Isa'u abatujja balaba Yasa'u ne Isa'u bonna bali bannabbi era bawangala omu yawangala emyaka 7-7 omu 8 yakona banabbi yaddako ayitibwa muzamu 12 mugumu yayitibwa Yunus ibn Matta Yunusu yatuma munsi ya Iraka ayitibwa Yunus mutabani wa Matayo yamirwe kyennyanja era ye nabbi yekka byafaayo yogerwako Allah yamusasa nakola da'wa abantu bene basiramuka bonaga nabo ijana nabbi yaddako ayitibwa Zakariya ne yali nabbi Zakariya yali nabbi wabiri mbabiri ndoza o yali nabbi wabiri mbabiri Zakariya
yawanga ni miaka chukumi mugumu nadu wako nabia dako aitiba Yahya. Yahya Zakaria ba msajia muti na afa ate mutibaniwa Yahya ba mutema kwa mutwe negusigalango mutwe guogera tujamula babugazimu chechari wo ba mutema kwa wachwa mutwe wachwa msajia mukumera we nabi Yahya yawanga ali miaka asatu mwezi amiaka amakumi asatu net Yahya weyavao wadeo nabia itiba Isa Isa wavili mbana yeyadao ne yawanga ne miaka asatu mwezi asatu nabi Zakaria nabi Yahya ne nabi Isa ngafumbe mmele njibalia yemchala itiba Mariam mama wa Isa ne Eliza ngavona babera mu nyumba yevu ate bonna babera mu kasujja ke kamu n'olwekyo abo bombi bali bannabbi asembayo owabiri mu abataano niwe kitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naye yasembayo ddala ku bannabbi abiri mu abataano tujja musomako mu bugazi nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abone weba tuba jama ubufunze tuba isemu kumanya banna biyavu umsilamu bati kukutegira ufa kuna biyadamu paka kwa kitibwa nabi Muhammad ndaba babu uzi kasero inga nukwa nukule uzo nukule mila kubunde ntibugenzi ubundo watu weredwa okuprogramu eno iyo kubera nga twogera ko tumenya obumenya kwa nabi ba Allah subhanahu wa ta'ala ba nabi ayinye chibuzo chi chiwandike okisindike forward obachi comment comment ni botera obara sode chiwandika okube simu isimu simu ba engineer kwiziri tuzi receivinga itubanga tuka tuyongera okuganyulwa nibuze ibyo nabi Muhammad yawasaba kazi wa Mukati mukandi wa fomu abuzi za nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawasaba chala bameka nabi sallallahu alaihi wasallam yawasaba chala omugatti bali abachala 17 nabi sallallahu alaihi wasallam abachala be 17 yafanga ina abachala mwenda naye tujaba menyama nya abyo kusimisa ku kuba kyala abo yabawa satya ani ya soka ani ya semba yo naye bali 17 ate nabinale ka abachala byaleka mu nyumba bali abachala mwida bibachala byalekao abo naba ummu ba mama baffe era kyeri kyali haramu okubera ngo wasako nomu kulonyo lukufa kwa nabi sallallahu alayhi wa sallam. Tukweba za mganda wa fabuzi za. Na wakufa denga chawuka nye muna umusomu. Na hii tuja kuyama tukundemu. Kusinza kumusomu ziba fi. Kuwela nga tukweba za kuwela nga kuwela ko. Kwe kumi nako. Na uwela nga lebe chigena maso. Na wakufa kana kasira katuliko. Wako chwe yigiliza. Shamsa usinje abuza nti nabi. Samshamu singe nabi samsam shinga abuziza nabi cha singe kitibwa banabi ba Allah bonna babitibwa babitibwa ne mu banabi nabi binyine biyerondira yagamba anti banabi bali batano bali batano bayita ba ulazi mina rushudi abebitibwa batano asoka na yali wakitibwa nyo inabi Muhammad owokubiri ye Musa owokusatu Ibrahim owokuna ye nabbi Nuhu owokutaano nabbi Isa abonna bannabbi abo baali babitiibwa nnyo n'olwekyo era baali bamaanyi naye nga gwenjagala nsimwetaaga ono gwe nsinga okugira omusiraamu yenna bwagandize sikiriza nabbi Isa oba sikiriza nabbi gundi kikufuula atali musiraamu olwekyo bannabbi bonna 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 ba Allah balungi banene ne bana abataano babaita ba Ulul Azmi
Ate mbata anuwa na baole azimu na ruchu dibitume nye. Ate kuliko basatu abasu kuruma. Abasatu bibaluwa. Kuliko badu Allah biyalayida mkuruan. Nagamba wati. Nagantu wa tini. Na yutu kubayita tini wa zaituni. Nalayida nabi Isa. Wa zaituni en nabi Musa. Wa zaituni en nabi Isa. Nalayida nabi Musa. Wa hadha al-badi al-amin na ya nabi Muhammad wa umi sumiko wa nabi basatu wa tin wa mtu wa tin wa zaitun na ya nabi chifu eche bethe chifu bia wa zaitun na ya nabi wa tosi na kutu sinia wa nabi Musa Egypt wa hadha al-badi al-amin na ya nabi chifu ka Makka wa chazali wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa mero malabuza abuze e twa good food lumira twa ha mwe bali kusomesa ba share e se chirumira twa ha yoba twe baza na yoba bali kuuliza yoba bali kweko esa mbizo koza sami kutu jafi kubera ngo tulaba saba Allah na wakuwe mu kisingo bulungi era kusule chirumira twe baza nolecho twa saba insha Allah lencha ubude we bwitu chakubera ko na tusomesa no kulinda ba wasomesa abalala bagu nomkutu kwa salawo obutade obuta ingira mu business yonna wabulu kubera ngusomesa obuislamu nolecho funi kiranga basabira byo mujali karantini jamu kwatide ebera je kwatide ya karantini Allah belenga jugusa akuonyo obadde abajeke njala atwerizki na ya halali asasi family za fina bana baffe alutenga tuli basilamu fina fingi zijana tubelenga tusanyogana subhanakallahu bihamdika واشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته